leero olukiiko olwa Buganda lutudde mu mbuga ya Buganda enkulu e Bulange Mengo nga lwetabiddwamu Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga, baminisita, ab'amasaza n'ababaka b'olukiiko. Olukiiko luno olutuula buli luvannyuma lw'ebbanga eggere bataanyizza ku nsonga ezibaddewo mu ggwanga naddala ensonga ey'ekyapa mu ngalo eyogeza abantu obutonotono ensangi zino. Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga asinzidde mu lukiiko luno n'ategeeza nga enkola y'ekyapa mu ngalo bw'etali ya buwaze. Kabaka Maasomogi alaba ebimuli ewala ezalaba bwetambula gyababagamba gyababagamba abantu bawe mayo era ababe Pantalooni abajja batuleka ettaka lyaffe kabaka asigalira basanze bula bamugamba abantu akalina abiri otega kalaba mwawulidde ekiteeso kijja minisita yabyogedde ekyo ttaka bagalina kutwala butwazi byembadde bagamba bino kati kabaka baba abadde abamwebyapa gwe musingo okunyweza abantu be simanye mu ngenga. Katikkiro ayongedde n'avumirira abo bonna abalwanyisa enteekateeka za Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ng'ey'ettoffaali n'endala eziteekebwawo. Amawulire kino lwaki bakalana ku ttoffaali na bino abantu twagala twazibule maaso kubanga ettoffaali ettoffaali yakutuusa bubaka mu bantu. Mu lukiiko luno alaze obweraliikirivu olw'ettemu n'ebibaluwa bikira kitwala omunaku ebisuulibwa bannayuganda entakera. Ekisige wansi w'oluggi omulala bamugamba kale laputopu n'essimu biyise mu dirisa tuleme kuyingira olwo biso bakola ki awo waliwo ekintu ekyebuuzibwa ekinene tusaba l'obuyinza ensonga eno bakisitukireko ensonga eralaotwa sipiika Bo abami b'amasaza betwogeddeko nabo batutegeeza bwe bati ku nsonga ey'ekyapa mu ngalo. Kibaddewo kulabula abantu nti otudde wano naye ate waliwo ekisingako obulungi ku kyewandibadde ofuna era Katikkiro y'ensonga gy'amaze okukkaatiriza okuginyonyola obulungi abantu bagitegeere nti ekyapa si kintu kipya si kyakugobako muntu naye ate gwe okufunamu omutemu ate okusingako ogwa bulijjo. Uganda naye nga mutudde ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka musobole okwettanira embeera eno ey'ekyapa mu ngalo kubanga Kabaka kyagezaako okukola kwe kubeera ng'ataasa embeera eyinza okuddawo mu biseera ebijja. Kanyike Kevin Sava, emitwe 10.